Omuyimbi Jose Chameleone akkiriza olwaleero n'ayimbira President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akayimba wali mu kivulu kya mwana mulenzi King Saha ekibadde ku Hotel Africana. Akayimba katamudde President ne n'abibyamu wamanenda badde legendale ya President wamu ne Chameleone nga essanyu libuganya abantu era n'akikonamu. Kankutwale obeerabireko byowadde wasubiddwa saagala ate saabitegedde. Kale tutandise. I love you, I know you find I need you and no money. Sha, Senjagaram Tima, Senjagaram Tima, Jagaram Muku, Jagaram Muku, oh, Mera, say the ones in Jaka, say we want to know you, Mudera, don't know what the Yapa, they are, oh, Imologica, Welcome,
Walika wega kiksa. Umakoni na umashuka. Emana kukuna. Tena tanda.
Now 3, 1, 2. Yes, you know, yeah. I can't live it until you know. What's it just hook up? Saide mutulia sema simaulia. Aha. Eba bege mutulia sema simaulia. Fala bane mbona jona so. Baby, you. Oh yeah, yes you know. Cause I love you and I can't live without you. Yeah. Sweet
Bobi, right? Chocolate? Okay, Tani Ganabano. Yes, I want it. What do Naya Katindaba. Teria Mani Besomo. Let me see my leg and win some 5 seconds. Looking fresh and amazing. Run it! Jose Mayanja Chameleone mumulabye nga ayimbira mu mukulembeze Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine
ku kivulu kya muganda waffe King Saha Mansur. Era omuziki omukulembeze aguwoomeddwa nnyo Dr. Jose Chameleone lumaze okuwaamu president ate bw'atyo president n'asiibula ekivulu kino n'agenda abeeko emirala gy'akola egy'eggwanga. Kale tweyanziza nnyo president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olw'okubanga wagidde muganda waffe King Saha ate n'okubanga otaddemu vibe mu kivulu kino. Ne bannayuganda mwenna bagidde King Saha, asante sana. Ne muganda waffe King Saha, thank you so much. Kole mbaagala nnyo baganda bange mwenna gye bali eyo gye muli eyo. Omukama Katonda asaba bankuumire, tujja kubeera okugambo tuddamu ne tubyogera bwana bakkiriza Dunda Lugaba Namugereka banywanyi mwera.